etukola ko mwanikati wa lero mm? Omukuru Big Size Bebe Cool asobodo kubanga ajanne omuyimbi gwe bayita Omali omutitizi kezi wamune Bebe Cool bagobeddwa wali embassy ya Nigeria nga wali mukulaba naye katusoke tubuzeko nitakula Bebe Cool asolo kubanga atubuza katono nga wali mukulaba ntino embera eri wano tugeza kubanga omuyimbi omu Nigeria banange bino byonna nebyala birinde mu uncut wa lero nango omukala kasibuli jomu omukala katakamba kalakate.